Leero lokoleddwa ekisakyo kibeere ku bulamu bwange n'eri baganda bange n'eri balirwana bange n'eri abaana abasoma. Ono ye Ssenteza omutuuze w'e Tangoye mu disitulikiti y'e Kayunga mu Bugerere. Abatuuze babadde batutte ekiseera nga bamulumiriza okubaleetera ebyokoola ng'omwaka oguwedde byatawaanya abayizi b'essomero lya Tangoye Primary School abamu ne bava ne ku by'okusoma. Kyokka abatuuze balabye embeera tekyukako kwe kwesalira amagezi nga basazeewo okugenda ew'omusumba Aluna balaba okulaba ekigoye ekyalo. Okusinziira ku batuuze, ebyokoola byakwata abayizi ne byogera nti Ssenteza ye yabireeta era ng'ayagala kufuna bugagga kyokka ne bimulemerera. Enda okutuuka ku ssomero nga waliwo abaana basatu abagudde wansi nga balaajana nga ebintu byogererako nti ffe tuvudde Galiraaya naye twagala kunywa musaayi. Zadde abalina abaana abasukka mu 5 ku ssomero eryo twasangiddwa n'obuzibu ku ssomero lyaffe nga lirimu ebyokoolwa. Nensanga nga basaba era ng'abaana bazirana abazadde nga bakuŋŋaanye nange neeyunga mu abo abasaba ne tusaba. Kyokka Ssenteza alabye abatuuze balabika bayinza okumutuusaako obulabe ne yeegaana kyokka nabo ne bamukunguzza okutuuka ku kiralo ky'ente ekiri e Galiraaya. Omusumba Aluna balaba eno gy'asimbudde ebyawongo ebirala ne byokebwa. Na Mukama yandaga ebitawaŋŋanya abantu b'ekintu Tangoye era tumaze okubijjayo. Oluvannyuma Ssenteza yeewuunyisizza abatuuze bw'akkiriza nti ddala ye yaleeta amayembe agabadde gatigomya abatuuze naye n'asaba ekisonyiwo era n'ayatula n'obulokozi. Abaagalwa nsaba nsooka okwebaza ebbanga lyonna lye munkuumye era nakati mukyankuuma. Bannange neetondera ebibi bye nakola kati bibe ebirungi n'okuse mu mannya ga Yesu. Era nsabye abatuuze abalina abaana abalwadde n'abataba okulunga abalwadde babayite mu luwe lukyaki yange. Abantu bano mbere nga mbanaaza ebigere era mbe nga mbasiiga amafuta era mbe nga mbasabira abasumulwe kubanga abalwo gano gayingira mu bulamu bwabwe. Oluvannyuma omusumba ono alagidde abantu bonna abalwadde okutwalibwa mu kkanisa ye y'e Luweero ayongere okubasabira n'okubasumulula.